Allez, vous allez subscribing, keep on subscribing, guys. My name is Emmanuel. Et so, pola pola, tu peux quoi s'aganya? C'est bien, on est bien kutambula. Et nos sessions, tu vois, quoi, c'est des wild, gaiabana fa Uganda. Et néo l'zungu do, toi, gamme, tu j'adonne, et ça, tu gagnes la route, et la route, ambri, la talama, tu vas le gober de So, quand tu j'en tu kabamu, kabanafi. Et so, of course, avant de mettre l'Uganda, avant de mettre l'Uganda, Biva Organic wali ku Hamukasa Road. Oyo omusajja dokita ajja kujjanjaba mukubire ku simu enamba ya screen ku eri oku wansi mu nsonda munoonyeko akubulira ekikwatagana n'obulamu bwo oba yagala ku delivery ng'eddagala lijja tuuka oba yagala kuba ku byebuuza ku bulwadde buno obuyinza okukuluma ajjanjabisa butonde so munoonye mwogeremuko ebisigadde bintu bijja kuba nga bitambula kyekyo. Anyway, muli mutya tulwa okuwuliziganya olw'ensonga bintwala speed bintwala speed nja kufuna bude gyotunyumyemu ku kubigenda maaso kulamu bwange kakati era kano siru nkawe bannaffe wa mawuli tetega mawuli tegaviika niyo lwa tukola biri ebirala nejja noyisaamu kono ku gaali katono waliwo ensonga ya Grace Khan. Grace Khan, she has been a personal friend kwa Grace Khan yomu ku bantu bemanyi bwe batusooka kale mu industry bo naye gwe mujiji gwe tukuliddeko naffe bwe baya abayimbi tugamba nti ba myaka gyaffe ba Grace Khan abo ba Jovan Luzinda betukuliddemu abo naffe so abo tuba n'authority ebogerako kuba tubakuliddemu ebisinga tubimanyi. Grace Khan ono yavuddeyo n'agamba nti n'akola interview mu agirabye 40 minutes down the road ng'ayogera ku mukwano gwe ne Jovan Luzinda nga bwe yamwagala ennyo nga bw'akyamumiisinga nga bw'omuyita gambula muwe. You know, Grace Khan is a zimu talent, is a numanti. Zaita waste. I was taking a gaganti. Music business, ya inat ono, na itao. Kati Grace Khan, you mukwa bugogo mjijo wadja. Ogwaji da kumulimbe kwa Joffrey, utayanga mazuka wakana muda nyu igo zao. Grupo ya majuva nizinda ba Henry Mwanji, ba Bettina na Mukasa, ba Sasha Brighton. Bonono nyako, ya standing out ng'omuyimbi nga mutuufu takola ki talabika bona ba struggling. I don't know what happened to those guys naye Grace Khan y'omu ku abo abalina talenti abasobola okuyimba n'okkiriza n'ennamba zaabali bazifunye ne favors but I don't understand obuzi bwa Grace Khan buvaawa naye ebimu ku byo katubigayegayemu. Grace Khan ono ne bakwate Jovan yagamba nti atabaako n'akolagana na Grace Khan naye ebimu emboozi gye zaatandikira okumanyikibwa ennyo bayikwananga nga bakyali mu Danny Eagles era mu ezimu ku allegations ezaafuluma nti Grace Khan emikumu gy'abajja ba Danny Eagles gwali mukwano omungi wakati we nani ne Jovan Luzinda gwagana okutambula naye ekyo si kikulu tubeeranga n'abaagalwa ne twawukana nabo obulamu ne bugenda mu maaso so saagala kugamba nti okakwanako ne Jovan kwata future eno. Naye after that Jovan aliwa Grace Khan aliwa kati Grace Khan amaze emyaka ng'ena egyeyizeeka wonna nga struggling nga obulamu tebutambula bulungi n'abeera managed by Kitonsa Kitonsa n'amukwatako n'amukwatako Kitonsa n'amuta naye ye Kitonsa ya complaining kati Grace Khan alina ebizibu bingi kati okuva Kitonsa bwe yamuta yatandika okustruggling n'obulamu obwekitegeera music nga tatambula bulungi nafuna kaku manager ddala oba kati bakomawo simanyi awe yazaalira omwana kati omwana oyo yazaala omwana yagambye okuba nti mwana wa Prince Oma nebyasooka nebeera wa tatawe yandi tatawe tetubitegeera ne Grace Khan ekisooka muntu wa kunywamu anywamu ate byonna abinywa naye ffenna tunywamu naye bw'onywamu tekitegeeza nti oveeko so omukyalo bwe yagenda mu depression yalimu okusurvivinga depression abantu bangi basobodde okuyamba Grace Khan bamukutteko aveemu omuntu naye alina w'apasukira w'omusuubira nti katugenda mu maaso waviirako ogenda okulaba nga akutemako omulala w'obasuubira Grace Khan kati ateredde mutandisa okudda engulu waviirako mutandisa okudda engulu waviirako
Grace Khan yeye kizibu kyengo omuntu. Solution ebeli baki simanyi. Aina we struggling dawe nnyonga nesenezo kuwa amata omwana zimugula. Obochi tekeda. Nengo mkazi aliku kalibia Grace Khan na nana mazi ku TikTok ku YouTube uli wa mu. Nguina ni talent. Why would you struggle like that? Every day to be adding up. Emboza Grace Khan teba angamu ku family ye. Tetuba uli yankuba za debe. Tetuli yanko nyoku mboze kwa taga naba ganda. Wabulu umulaba Grace Khan yomu ku street. Jeronga umulamu. Enchanga ya vudeko. Tava mtuwa za social media. Oba guidance ya gana. Oba ya limu okwebu uli jidangomu. Wala bitaga tabulunji ku Grace Khan. Watch together. Erao, bwebita wuke nyo, natu kano genda Muzuri Hub. Mchala makula, mchala bujingu. Na asala wa mwetike bukolo kolo amyambi. Era na amuteka, mumakaga bagenda mayumba. Na mfundi nako, emasho ni namba, na mfundi nako room bichi, numuwa na we, abalabi didao. In fact, unungataba mutu wala. Bliska na mwono struggling nyo, Prince Omar tiyari uo. Prince Omar wada. Never double the linking up, never connecting. Era never made a cow last year or now. Sanyu wedidi. Daddy Yakomi, oh, Daddy Yakomi, Mulamuwa fair, Prince Oma, Pichibichi. Prince Oma by Nascent, a wabi. Era Prince Oma, Araganti, intentions in Zokura with the Grace Khan, a wazi. Boy, Takasa, Katano, and look at the Grace Khan, Avuma Prince Oma, Bobin Yonga, with some regard. Or watch together. A later hour, cutting Kavioka Prince Oma, Grace Khan, were again there. Naranuko and Mchara Bujingo. Jama ze bange itaka wanswa miezi msambu. Nga ya mulina. Almost mwaka mulamba. Nga ya mulabidida. Ya mwuda wuda. Katate mboze zidio zidaga. Tihabi katachabe ya yena mayumba. Ya wamchara mjingu. Kakachitu chitechi. Walwe chimulondo ora. Walwe chitawanyo blambwe. Walwe chimulia. Walwe chiganye bitu tambula chichi. Katisawa zino. Ali maulile awozanga bwayagale nnyo bwa missinga Jovan Luzinda. Jovan Luzinda ya moving on alina abaana, alina family, alina omukyala, oba abakyala. Oba okitegeera. I don't think that Jovan Luzinda sign over the Grace Khan. Tatabulina. Bwaba teyejjeeko bwejja nga bwatera okupasuka n'avaako. Asobola okuba nga yabadde akola kabadi adde maulile. Alanga ekivulu kye kigenda okubeera ku climax. Alina kyo yalategese egenda beera ku climax. About the eternal of Grace Khan, about the best of Grace Khan. Ngata ima burundi. Na ye, umzunga gamba all in vain, ya chivuru cha ita wechito wechito. So inconsistency ya Grace Khan, ini ba kula gana nabo, ya muviri de wukubanga afiru ya mikwano. Budiwa beda nga toji consistent na bantubo didinga nabo, gutoi nako mkwano kuko gama ntune ya mkwano guange. Toli nako bantubo kukumako, fena tuina bantubo tufuga. Nga asolo kudu bila na gama nti, ema, Icho to chikola na omuuliza. Ema kino kikyamu na omuuliza. Grace Khan za taina omuntu mula muwe. Amuulira songa na mganti Grace Khan. Kino to chikola. Grace Khan kino kyegendereze. Grace Khan kulabwo ti Grace Khan do this. Arabi katali iyo. Depending. Kumbera Grace Khan yakola ki. Yeisam. Wanibanga teri amuulira. So. Kari ya Grace Khan hanging in balance. But solution ya Grace Khan tirabika. Bogate bida gara gara biya kubwa. Nogata nobutaba na moyo wa kubidi. Nogata kukubela anirule. Nobutaba nokubela misguided. Bimu vili deko kubanga. She's suffering the way she's suffering. Baba chikambwe. Ye duvizinda avude na gamba. Tebakula gana hongo Grace Khan tebakula kwa na relationship yona. Na hita gabi yambi. I feel like Mzinda, Grace Khan achita kisa dolobu yambi wechikecha wakulu. Ne obi yambi ugena vabulek. Ania geno muyamba. Kubanga banji wakumu kuteko. Na hita chinda kutekuna guwa. Naba Kenzo. Oba naba, you know, federation. Obo chitekira. So, emera zinamu alimu kuhi. Gami Jovan, Grace Khan jari mkuita mu. It should be a lesson to area babanje nyo abali jebali
nga bayimbi bato nti discipline ne guidance ekikulu nnyo mu by'ogoberera. Have much a depressed olina okwerwanako ekintu kitambule, oba okitegedde bulungi. Kale agangeze Emma.